Uganda lifestyle kwa tusizilo kwa katuwa weleza mikono jange mbuli mtu ya jemusezi layo na adaba gamba fiku lifestyle, sisi it's a lifestyle moment tukupusako ebe nja ulo tawe la entertainment yeka ebe ufuzi tutuka yo ebe ufula mtu tutuka yo sawa zuno kabira kasira kabia dini tuawayo, tuewayo muna dini wafe Yesu mto okujanga natulunga mia moyo nukupusako ebe gamba vya magezi dara Mkwaniza kuhigani lifestyle mkama. Amina, amina. Wewele jofu wango tuweleza. Mkama mwenji. Lord's Embassy gamba cha. Lord's Embassy weli kwa wane mkama wali. Ya. Ya. Nili buruonji? Buruonji kama achakumi. Achakumi. Tuwase mwakulizi ganya weekend ya wende. Ya. Nevi gamba wefiga watusa kubantu vya alipinyo venyo. Amina. Yabitu zamu siku lichisera. Amina. Kuza kubantu kwa? Mbalamu siza mwenabari ku Ugandan lifestyle. Era njagala kuwa kutila chimu, temuva ngoko. Kuna uoli, beranga, ugamba kone munu. Okay. Yeah. Ugamba kone munu, kusongeyo, na ajimanya. Una kuwa lero, tuki na kumera kusonga za mazima, okumanya, no kutekea. Ah, mazima, okumanya, no kutekea. Njagala onja uli, bigambe. Mazima, okumanya, no kutekea. Ila chisha ndisose. Ngawe chie rambise ate fena tuchimanyi nti awatali kumanya na magezi magezi no kutegera ensi teyali baddewo so magezi okumanya no kutegera kwino kusoka okumanya no kutegera kwa kwandi badde kusoka okumanya no kutegera no kutegera nti ensi buko ya buli chimgo chokola tugambe bugambe nti kati sawa zino wetuli wano katukuje ko kumanya no kutegera obo chali mulamu ate macha maye jidako basi mali so bebulamu ya obulamu na ino kwangu manyi o ino kwangu inako chomanyi so waluwa abatula basaze nenga teba inako na akamuke bamanyi bamanyi ko bintu nga okulya kuzala ebe bili basic no kugenda kuguliri kweba Nebye buziba tebakola si tebabi manya atenga byebyenkizo pozi nokuwolokosa kuguba kumanya awo na abantu singa afisa bakabi bawayo kudi ne bayina che bamanya omuzungu yangambako basome ebitabo bawuliriza amawulire balisachi babera ku shows zine zo kubikulirwa ngazino asobola okwongera okumanya omuntu eno mugezi wabera omuzungu omuyangambako te kibonya mu Africa si wavu sidwade but ignorance and literacy oloza basiru Ate agenda okwogera ekyo ng'asoose kinyonyezaako emyaka n'emyaka. Abasajja abo bagezi nnyo. Okay. Yes, ate kituufu nnyo kikumi ku kinnaakyo. Ignorance kwe bwe butamanya. Obutamanya bwe bukoonya bwe bunyaabunya abantu abasinga okuba. Singa twali tumanyi mu Africa, tetwandibadde wala naffe. Kubaffe tusinga ne minerals. Kwe gamba omuntu atenda kutuula ne kuzibbomu nga mulowooza ntebe. Naye olw'okuba nti abazungu bali batusinga okumanya yes. Bati byaffe ne babyozaamu atwale mwanyi yonsawo namba ye nakolamu ekyotamanyi n'agiza mukawa nga mukebe guti ate nowakuguza ku sente mpitirivu kubanga ina kyamanyi kyotamanyi so buli womanya waliwo leva ate gyogendamu ate nobulamu bugonda n'olwekyo abantu bafeeyo okumanya alwane bulwanyi nokyo bakiganye alwane bulwanyi okubaako kyategeera ya ate okumanya kuli kuli mu buli kimu ne kamera eyo kamera etukwata sawa zino njagala kutegeeza nti eina bingi byesobola okukola okusinga jaso tukwata okusinga okukwata ekifaananyi kimu eina bingi byesobola okukola eina bingi byesobola betamanyi nzi siyagala bimanya wabula abagikozesa yalina katukunoonyereza kati nange mu ofiisi yange oba nina byebineetolodde byemanyiiko kitono ate nga bisobola bisubiina nandibadde mmanyi bingi ku byo naye bimpaddeko kitono kubanga kyenjagadde kumanya nkufuna olina musanga ina smartphone naye nga talina kyamanyi ku smartphone bwekiri akwata receiver and off kyoko kyange ato songa ate smartphone yeyemu yani badde okola ebintu bingi nnyo ebintu biyitirivu nnyo smartphone byekola naye njogera mazima 99% of the people tebamanyi smartphone kyeki songa osobera mu nju nomanya temperature yewe buli kimu kiri oko nononya boda muli ku smartphone nkugambi tobabusa sijja babusa yes nenga kyenjala okubuza smartphone yes omuntu ya koga kyetagisa ky'omuntu okera ku macha n'amanya Okumanya tewali uogena kugenda n'ogula okumanya oba mu store yeah. Okumanya osaba katonda n'akuwa okumanya n'okutegeera mukuli na okuli amagezi katonda yagaba gwata wadde taina katobanga abamu tebasabye bayina ki sigo oyogerejo baba ino busirisi okay
Achenduse. Yes, omuntu wabatu sabi katonda amagezi. Echitegeza opposite cholina. Ato busiru tewina jemututuala. Game as you go get it to gain a mass. We are for a BSN. Tell him still succeeding. Never. The Duracho Sanga got a chandy musumurud, a chandy miami, Charwan is at a veil. A chandy miami. Charwan is at it. Omudu government was a Yako, Obumuratamani. Namayan to Bagana Baba do Timagaba, Bokavidavanto. You look what a man you am soon. Again, that would be engine into Woodtavan. Woodtavan. Babga Wakwevik, I get a go with some game. Oh, Kumania to Chikuru, at a civil Munta, Kulina, who is an account. Atalina Kumaya, the sort of Kuma, Atalina Magaz, the sort of take it of Yamagaz. Atalina Kumaya, the sort of Kumania, you so messy with your Kumania. Cut them, Kalikodi. Atalina Magaz, that's all of Kumania, Yamagaz, you so messy. Ya. Atata tege, ataina kutege, atasola kutege na bitu somesa. Okay. Ebi muyamba ato kubikuliwa nyo. Bobi wa iba kaimba kaka tala, haina vasi wa gambi nanti, o ya amanyi, gatamanyi nti ya amanyi, avela mweba foba mwuzukuse. Sisubi donte wali. Eliyo mtu. To sobala kubango umanyi, nga notamanyi ati umanyi. Kata wa ya imba kafo. Ah, emiliyamu. Poinzo kwangu lena magezi manje. Nenga, toka matare ka blessing practical. Obera ngo manyo kuata camera. Neno obera ngo webasi. Noka sijake na chikwa. Oya, automatico lo yutugamete tamanyi. Kati ya nyanga yabaye takati. Ya chikurami ngo kuramizi abatamanyi. Chikamba okumanya chintu chinene. Tugundi amanyi. Woyogera nganti amanyi nze nkweka maninga mbo yogenjagala kutukulirana. Neto ngamba nti amanyi lenga tamanyi nti amanyi. Kitegeza omuntu araswa ku exploiting ga chamanyi abatamanyi. Abatamanyi. Tugamenti ali na chino ne tamanyi chana. Chetu watu kugamba. Oh, yes. Abamwe bafu. Iya, yeah, abamwe bafu. Gwacho kende. Hati magina kukola. Sibada wevantu wa. Gagati. Yes. Wetu mwala okumanya. Tuteke deo. Tutaganyo kuwana okumanya na magesi. Ate tukuja wakatonda yeka ya gaba au amagesi. Teri mula. Tukagaba nenga di. Tukagaba nenga nebani. Oh, katatawa. Wasi okumere wala. Abantu bakoze ensobi wawe romani nomala agawana buli muntu kandi kati wali obuzibu kati okumenya kuno kutambula tuwe waluwo wekukirira ne wekuambukira awo kaso njaka komyawo naye ali gobowa okuchobo manyi oba amazima gukali katugamba amazima gobowa manyi ani gobowa amazima ga mirundi ebiri nago tugasabulule amazima mu busiru na amazima mu magezi. Ya tusogere ku mazima mbusiru. Amazima mbusiru gego gowo omuntu atasana okuulira ebyamagezi. Amazima go. Kwa gamba olita sana biwulira ne okimugamba. Gwakyogedde okyogereza oyogedde amazima kituufu ne mbusiru. Oyinza okupeko example. Nafunye miliyoni 10 ng'obigamba abanaku abali mu nsuwa ya amalwa. Tebakutte ku makya. Tebakutte kiro. O amazima go gogedde mu busiru. Okay, namifo chichamu. Chichamu, okute mpapula, okute documents zoni za abana boko ku PhDBG, onyumi za abali munguri. Abale medirwa, abale medirwa mu P1, P2, gonyumi ya PhD mu marwa. Mbozi za marwa chaisu? Ago mazima, neemu usiru. Chito gezata, mazima gafeke tumanyi? Tumanya dine wa, nani gotu ino gawa. Mwema manyo kweza kama hilo, nina kunonya editor, ni muguri dako. Ndi manyo juko zesa. Kumaya manyo mwini muguwayo. Sosi kusanga mtu wali eri. Akula bibie. Ajabio nonabono onyi. Kuwata maina mwini. Ajabio nebio mga matajabite gira. Umanyitu waluo mtu, waluo abasiru. Boge na gamba hivya amazima go. Ngoogyo gira chitufu amazima. Nengo gamba abasiru. Neba gamba uwe musiru kubaga wa macho bagami. Katono wa milioni tano, akugamba wali. Abadde ayogera amazima nebali omu kubali oba bali neberuma mwana ono musiru tumunyige ekiro giyate gubayise musiru kyetwaki ngambye amazima mu busiru oba miliyoni z'etaano gubayise omusiru wati abitugamba fa abatayina oba bagambye bali paralelo tebakwatagalira kudala watu usedda nkufuna nawo wali obuzibu kyetwaki ensi esaanawo abantu bamanyi bagabane nani amazima. Byomanyi byolina byofunye obigamba osa ofunye oyina omwami ova ku church tagalo gene ku church omusanza akunywere domwengene bi ya chali yako ejambi eri wano
anyenya n'omutwe ng'alinga ng'abadde akwesunze n'akugamba Bayibuli iyo njagala osokola era nti byogenda kunga nga byamazima ngenda obadde wa bw'olimba tegeeza tugenda tubadde mu kanisa mumanti buli balokole yogera amazima kati amazima ki g'ogenda kuwa omwami akutejambia n'eccupa y'enguuli muwamazima mu magezi tomuwamazima mu busiru mugambe mbadde wa mukwano gwange mukama tajja kuvunaana nzize kajja kusomesa bino naye abantu bajja bibikkirira Ibrahimu mu Bayibuli bwe yatuuka maaso ga kabaka yali hash yakola ekintu kimu yamulimba nti ono Sara muganda wange mwanyinaze era kabaka ogugundi mwanyoko bajita mwanyinaze sister wange kabaka n'alowooza nti sister n'ayagala akwane Sara katonda si yakanagamba gwe tukwata kwoyo naye yali kulinganga okulimba okulungi kyengeza ko I'm not encouraging people to go and lie ne waliwo olina okulimba mu bulungi kubanga gw'ogamba tasaana kuwulira amazima okay kwegamba okulimba kwaffe okulimba kubi singa obanga olimba the first charm naye bw'olimba for a good cause kyekisinga limba sitani katukifunze bufunze limba sitani katonda omugamba amazima kubanga katonda yewa amazima sitani mulimba so sitani ategera bulimba so limba sitani so buli muntu ajja mu ajira mu sitani mulimbe bulimbe kakati mu bufu buno olajja gena mugaye nti oyina kyo tugambye konti wali amazima mu busiru kakati ebiseera ebisinga abantu omuntu abantu abalina amagezi n'omuntu atamanyi kye tulina abaliwo enjawulo tekigenda teka okusosolagana nti gw'oli musumba yes oyina ebintu bingi byokola ki kale ekyemu kirala kati nje kanjogere kufe wali maani ndi wano ku kamera mwentu yes yes Ori go go raba hani gitana today wali. Yes. Ali kusonga yindala nyo. Tamani takoraga na bino. Kati nanyu myanja naye basi musosode. Kwegamba akuteka wo nyo. Okunyumyawo. Eh. Musobola kunyumya. Ne wali wensonga nawe zotasola kugamba. Kubanga biba bibyo ne bo bimugamba te bimuyamba ate nawe te bikuyamba kumugamba. Okay. Wali obuzibu. Wali tugenda tufuna mouth diarrhea nga ne kitaga sabo yogerera omalago ogera kakati obirutya mu government for example sija Uganda nojayo ngoli mu top office esing office sembayo nojayo amazima mba mazima nogaletera abantu wanze atenga government yekuliso ina magezi okay osango gaina na amazimo gaina niyo gogede togogede mu busiru tosobola kujayo ebyama bya mukama unogamba abantu bakongere ranka bakusitule ddala bakongere salary kwega ba top officials bandi badenga bamanyi bya machiba yo kuwa abantu abali waguru bayina okutwala ebya wansi waguru so si bya kubeera si bya waguru wansi tetukasa waguru batubbe tebajja baba tebatubba ne waliwo ebintu nawe byolaba bulabi nga tebijja kukola kwega waliwo ekibandi bandi besigaliza nga kiri confidential kubanga ekya mukama wo kisigala kya mukama wo kona yakubeezaawo ne bwoba omanyi amazima genkanawa nga bakutenda kuwogera ebyo tebabyogera moral it is not right okay nolwekyo tumanye nga kaseera kikukuuma naawe kenyini okubeera nga okyawangadde mu bulamu nobwensi mu bufunzi obanga olina amazima ogomanyi manya ani gwe olina okugabana naye nadi lw'olina okugabana tulyoketugende maaso nobulamu tulyoketugende maaso yawo nsonga nkulu tomala agabana buli kimu kyomanyi yes kakati katugendeko mu nsi eyekizikiza nzegera nyo kutuuka nga leero omanyi nti mu nsi eyekizikiza nga bwe kiri mu Katonda bw'ogenda mu Illuminati nga bwe babyogera otuukayo oba mu masabo waliwo ebintu mpulira bye bakugamba bw'otuukayo ne bakugamba ebintu ebyo oba bye bakugamba okwo tolina byasanguza mu nsi bwekiri bw'obyasanguza ng'ofa Wachike chingamba. Utoina kusitula Bible, utoina kugera ku Yesu babiki ebintu. Ndio soka kulaira. Otsoka nakulaira ne byaka tonda. Ndola abantu batikirwa batikirwa bitukirwa basumba. Oyina okulaira nti paka wendifa. Naye ate kati abasinga bava mu busumba nagenda mu nsi nana niko kulala asa nadala mukama baya sembeza kijwachi si buli musumba ni mukama ya musembeza. Na yabamu bali mu byabo business. Okay. Katonda gwe yasembeza muwebi ama. Atuye kuwawadde ebyama bwamuzanyirako. Kyekibuzo kye ndiyo waliwo kaseti nga wano ekibuzo olowooza lwaki mukama yalemera kujona lwaki yalemera kujona tebaaliwo balala siyo nengeke kweyamira yes jona yayina ebyama bye ebya katonda katonda akufiirako ng'olina ekyama kye kyeyakuwa ensi kyetamanyi nga gw'okimanyi wakiri ekyanyanja kikumira n'ekukomyao n'otafulumya kyama ekyo
Kuna obo ufumiza, ni ya Jakubo nyanya paka wakumi yao, wakumi yao, notegeira. Mufunze, obole tusangaza butono. Yes. Oli kuyugana lifestyle, tuba de kusonga za kumanya na kutegira omusumba tugambi. Na mazima. Na mazima. Atukere gambo yivili vyoka. Amazima wabaga, nonyo kumanyo manye, bumalo kumanya, oino kusula abantu batufu kukabanda si. Amazima wu. Sibuli muntu nti munno. Sibuli muntu nti munno, yes. Ade sibuli wa klasi, choino kugana ye. Londa mu abakugasa. Sinti ogenu, yulonda maba kukasa, ni yu gira nabuliyomu. Mumu ugira kubobuwe na niyaba wanana wababunani. Te wali tata. Na ye waluwe nsonga. Ujango mwagende kechicha. Omuchala hafa mnyumba ina yu gira kupawe. Kupa mwiro bali wana betu ugira kwa. Okay. Yes. So, bie vyo. Tuyanza nyo kwela kukenda lifestyle. Amina. Anonya Yesu mtu ugenda kulodis embassy chitintari. Uomsaka. Yes. Ida nama si mundoza. Mbaweke ilimu, mbawanga bagati. Zero musambu, tano musambu, asatu munana, kaga munana, namba ya Yesu mto. Mukubireko, ofune kubigambo ewe kuru ngabino, nukubako yambi wa musonga zomwe. Yes. Kuna kwa takano. Mukama akume. Amen. Amen.